Ronald Mayinja, that side, how are you doing? Kansi oli bulungi nnyo. Ronald Mayinja y'omu ku abo abantu abagenda mu State House ne bafuna akasente akanene nnyo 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 era n'agulako ennyumba. Se kyokka kyokka kyokka, another fact ekiri ku Ronald Mayinja, muno y'omu ku abo abakuba oluyimba olwasinga okukyankalanya oba okuleetawo entalo mu bayimbi ba NRM, okwali King Michael, okwali Big Eye, okwali ne Bebe Cool. Era oluyimba luno nga lwamukolera nnyo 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 nnyo, era nzijukire baali bagabana parts ez'okukoleramu campaign. Bebe Cool took on the northern region, Mayinja, Bajjo n'abasigadde ne bagenda mu side za eastern ewali Mama Kadaga. Era Mama Kadaga, mbadde nsaba omuvubuka amanyiddwa nga Lawrence omweyoko appointment akulabeko, alina ebinsonga zayagala, si za byabufuzi, ayagala nsonga za muyamba namukulaakulanya. Yeetagayo kamera ngezi. Mama Kadaga, nkimanyi bw'oba olaba sheeno oba bagiraba ba aides, bayinza okuba gwe togiraba, naye ba aides bayinza okuba bagiraba. Kuba akasimu, enamba zaffe ziri 0777 02 3405. Lawrence akwagala nnyo, y'omu ku abo bakwata campaign zo. Mama Kadaga, Lawrence yakwata campaign zo, naye musajja wattu kamera ne bajasa. Ah, kati ali awo abonaabona ne kamera gyalina, kati apangisa mpangise. Naye nga tuvuddeyo, munnange Ronald Mayinja naye twamusanze era twamuguddeko awo ku Passport. Onono ne yavuddeyo n'atunyonnyola ebigenda mu maaso mu bulamu bwe, n'atugamba muno ye campaigns tazejjusa, era yensonga lwaki avuddeyo kujja supporting Evelyn Lagu. N'agamba buli motoka gyagenda okwoza, tagenda kwoza motoka ya 20,000, olwo agenda kuvayo yoza emotoka ya 5,000 5, era nga wamala ojjoza nga sente zo bazimuwa ng'aziteeka mu nsawo ng'azitwala aziwa Evelyn Lagu. N'agamba ayinza okuba nga si omu kwabo balina sente nyingi nnyo mu wano mu kibuga Kampala, naye akatono kalina kayinza okuba nga kakola ki, nga ka addinga up ku nsonga z'omukyala amanyiddwa nga Evelyn Love. Naye nga munnange awo okawuka nga ffe mumanyi bannamawulire tusoya ebibuuzo bingi nnyo. Bwe twamusobeza ekibuuzo kya banne, tumugamba King Michael batugambye ajja, okitegedde, naye ate Bebe Cool bwe mwakola campaign we mwasinga okufuna akasente okuva mu NRM, ye nga tetunnamulabako. N'agamba owaayi omusajja ayinza okuba yasindisa akaki akasente nga tetumanyi, so sobola byogerako nnyo, naye kansooke ngende ndabe Evelyn Love bw'anaamala okumbuulira lisiti y'abantu abasindise sente, okitegedde nnyo, nange nja kuba nkola ki, nja kuba nvaayo mbannyonnyole ebya Bebe Cool. Naye nga Bebe Cool kyali wange, newankubadde tayagaliza, nenze nsigala mwagala because mwana muto mu industry, ate ffe tuli basajja bakulu. Ekyokubiri, tetuyimba music afaanagana. Yimba oluyimba lwe olwa campaign ne balugoba, nange nenyimba olwange ne balwagala. So enkokola nze sizimanyiiko n'ekikono sikimanyiiko. Sinyankutuseko omukulu amanyiddwa nga Ronald Mayinja nga nnyonnyola beef ye ne Bebe Cool, nga nnyonnyola n'ensonga z'okuyamba Evelyn Love. Gweyagala okuyamba Evelyn Love, genda wansi awo ojja kuolabawo enamba zaffe, tusindikire ka message, ate tujja kuba tusobola okuba nga tukolaki, nga tubumutuusako obubaka, oba genda ku official Facebook page emanyiddwa nga Evelyn Love, obeere nga ate ojjako enamba z'essimu ne account gye bateekako eya Centenary Bank, obeere ng'osindikako akasente. So okuba nga tunoonya obukadde buno 250, asobola okuba nga agenda bamukyusa ensigo ate akomewo atuweereze. Mujjukire muno Evelyn Love ayina obuyimba bwa love bungi nnyo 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 nnyo, sobola nabumalayo. Kasooke nkulaga Ronald Mayinja byeyayogera ku Evelyn Love, because kirungi nnyo okwogera ku muntu nga tannafa. Abasinga mutusiima tugenze, naye nange njagala munsime nga sinafa, mwogere ku bintu byenkoze, mwogere ku programs ennungi, mwogere ku abo benkubye, mwogere ne ku abo bensanyusiza. Naye katugende wa Ronald Mayinja ngayogera ku Evelyn Love. Bwetukoma tugenda kuba tutunulira abayimbi abalala nnyo abaali mu kuyambako Evelyn Love okusonda ssente z'okumukyusa ensigo. Kyoba towerabira kiri kimu, subscribe. Obulamu? Obulamu bulungi, oli otya? Gye tulisa. Gwewaddeyo sente mmeka okuba nga twongera ku bulamu bwa Evelyn? Kubanga tulaba obulamu bwa Evelyn Lagu bweyongera kugenda maaso. Olw'obulungi bwa Evelyn Lagu mpaddeyo miliyoni 1. Miliyoni 1? Miliyoni 1. Ah, tulaba abayimbi bulijjo bafuna obuzibu, naye nga temwekuŋŋaanya nga bwe muze ku bulamu bwa Evelyn Lagu. Lwaki leero Evelyn Lagu? Evelyn Lagu buli omu ndowooza alina bwakyali mu mutima gwe. Nze ebbanga lyendabire Evelyn Lagu, ye muntu atasosola mu bantu, ye muntu awa buli muntu ekitiibwa mu kiti kye. Ndowooza twaligezezaako ffenna kweyisanga obulungi eri abantu, kiyamba olumu ne bakuddiza era mu bulungi. Waliwo yagambidde nti ah, benasobya bonna bonna bannange mu nsaasi, naye abantu abamu bavuddeyo ku social media ne batandika okumujajinga, ne batandika omujajinga ku social media. Tiyabasobya. Eh, era tebasobola kumuddamu. Social media eyo mune buli mwaba ne right ye ku MPs sasa kusimu, naye nze nga nze Evelyn talina kyeyansobya mu kaseera kano, nomuvirayo ng'omulwadde. Ate tuyige n'okuyamba abantu nga weebali nga balamu. Abantu abamu bwe bavaawo ne tusooka twetema, nze nja kulabirira abaana, nze nja kukola kino. Singa bwe balwala tudduka mu ddwaliro, twali bawonyezza okufa mu kifo ky'okulinda gundi afudde ne mudduka. Mutuke ng'ali mu ddwaliro asobole musobole okwonyonyola kyekyalibadde ngaekirungi. N'abantu basinga balinda nnyo ne bababikira awo ne badduka bafuna obuzindaalo ne betemanya kulabirira kino ne batabikola nakale kyekiri. Abayimbi abasinga bwe bafuna ssente badda mu kwejalaba, kasita butuuka ku bulamu bwabwe nga batandika okukuba omulanga. Ekyo tukiyita abasabiriza? No, sijja kugamba bwe kiti. Omuntu mu bintu nga bino ayita emikwano gye, ayita mulimu ebintu ekiyita abako ab'enganda n'emikwano n'abaagaliza omuntu oyo kuba omulungi. Byebiti bina bye tuyita. Kati gwe atagwa mu ekyo kiti oba ononaki? Funa toli mukwano gwe, toli wa luganda lwe, tomwagaliza birungi, toli muko. Oli ayise ebiti bimeka bino? Agambye nti abako abooluganda n'ab'emikwano n'abayagaliza gundi okuba obulungi. Oba togwa mu kiti ekyo, tojja tannakukola ki, tannakuyita. Kati fe abagwa mu kiti ekyo, mwebyo ebiti bina, ffe tuzze. Olwekyo era oyo asigaddeyo era teyabaddemu, era abadde tagwa mu ekyo kiti. So ono ayise bakwano be, abooluganda lwe, abamwagaliza ebirungi, n'abakulu. Twongere okulaba ekintu kino nga kigenda mu maaso? Yes, kubanga omuntu bw'oba mu biseera bye ebyebirungi oba ebirungi ozimba emikwano. Kati even we yazimba emikwano era gyayise era netujja tusubira mu gwe mulamu mwe tujjidde. Kati omuntu eyazimba emikwano gye ng'asobola ogiyita, lwaki bwagiyita ogamba nti asabiriza? Kifuna bulungi, ye ayina emikwano gyasobola okukola ki, okuyita. So naawe zimba egigyo. Kyensuubira nti naawe zimba egigyo, bw'oliba ogyetaaze ogiyite, oliba togyetaaze nokuntula. Lwaki abayimbi temukolagana nga bemuzze wano nemutwagala? Abayimbi bakolagana. Tebakolagana. Kati ono si muyimbi muganda wange, tetwali badde wano. Abamu bazze lwakuba nti nina kujja. Ate nina kujja, gwotakolagana naye olina kujja, ate buli obabayita bagenda. Abamu tetubalabako wano. Kati nga ba Bebe Cool bagamba nti bo bayamba naddala ku bantu b'emitima oba abantu abalina obwetaavu, naye tebazze. Buli omu ayinza n'okuba nga Bebe abadde ajja kujja naye nga alina ebikolo, naye nga tebasinkana ne Evelyn Lago. Si buli omu nti ajja kutuukawo ng'alina ebimala kyamuwe nti okumanya yinza okuba waviira bwolijja mupaka makindi nga mungi, naye nga ate ekyajja. So tuleme kukomerera misumaali nti oli tazze onazze. Nolwekyo security otuyambeko ensonga.